Abagenda okuddayo ewaka nga kontrakiti yammwe eweddeko eno vidiyo yammwe. Amawulire gazze gatambula nti ekisaawe ekya Saudi Arabia eky'ennyonyi kiggaddwa era nga baganda baffe bangi nnyo bazze ne beekubira omulanga olw'ensonga nti tebasobodde kubanga baboodinga okuva mu ggwanga lya Saudi Arabia okuddayo e Uganda. Eno y'ensonga oba zezemu ku nsonga lwaki ekisaawe kino kyataddewo e limit ku bantu abafulayinga okuva mu nsi okugenda mu nsi endala. Era ensonga zino njagala oziwulirize bulungi nnyo naddala gwe abadde ayina essuubi ery'okuddayo ewaka. Njagala okugamba nti ezimu ku nsonga zino ze ngenda okwogera teziri permanent kankuddiremu. Ezimu ku nsonga ze ngenda okwogera mu katambi kano eno teziri permanent wabula weetaaga kugumiikirizaako na kuzitegeera na kulinda kiseera kituufu otya w'ogenda okuba ng'odda ewaka. Jjukira nti yenze Shila adita mu katambi chaneno ogyetaaga era w'oba ogyetaaga ky'olina okukola kiri kimu kwe kwefiriza obudde obeere ng'osubscribinga ekigambo subscribe okikulekera waawo notification bell ngamba akadaaka lya waggulu keeyambise obeere nga okakwatamu buli vidiyo gye tuteekayo egenda kuba nga ekutuukako. Ate era ne neeyongera okubeebaza mmwe namwe n'abasubscribing edda and if this is your first time to pass by my YouTube channel inkwa gala nnyo webali kubanga weerekereza obudde ate era naawe twalayo obudde bwo obubeere nga osubscribinga w'owakinga vidiyos zino obawo n'oziraba kiba kya muwendo nnyo wabula the most important thing kwe kuba nti gwe olekawo obubaka ng'okomentinga okozesa erinnya lyo n'ekifumu owangaalira nja kuba nkutumirako someday. Nja kuba nkutumirako omwagalwa mu bifo ebyenjawulo abali mu Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Uganda, Tanzania, mwena mwena embagala nnyo Nairobi, mwebale kubanga mulaba vidiyozi zange zino eno. Mwe bantu b'ensingo okwagalira ddala era njagala mukimanye nti embagala ekyensuso. So baganda bange onako olwaleero nzize n'obubaka an images message erimu mwena mwena abadde beemulugunya teekako n'okusindikira message ezigamba nti nno mwandibanga bakama bamwe bakoze kakodyo kubanga babagaaniranga wekyali mu COVID-19. Era nga mugamba nti nno bakama bamwe bagambye nti temukkirizibwa kubanga mulinnya ennyonyi okuddayo e Uganda. Njagala mpagamba baganda bange nti ekiriwo essaawa zino tekiri permanent kyakaseera buseera tekiri permanent kyakaseera buseera. Ffenna njagala tukijjukira nti nno right now tuli mu winter season. Kankuddiremu right now tuli mu winter season era nga winter y'ekiseera kino eno ebadde yanjawuloko okusinziira ku winter eyaliwo omwaka guli nti winter eno erimu ekyeya ekyamaanyi ennyo omuli enkuba n'omuyaga omuyitirivu omuyaga ogw'amaanyi ogwaleetedde abakungu ba gavumenti eno eya Saudi Arabia okuyimirizaako ku masomero okubanga abaana tebagenda mu masomero kusoma ne bayimiriza ebyentambula omuli ennyonyi teekako ne motoka okubanga zeetalaatira teekako n'abantu aboobulijjo okubanga batambula eno n'eri era ne babakubiriza ne babagamba nti ebintu bye mwagala okukozesa mubeere nga mubishoppinga mu bunnambiro nga mulinawo akadde mubiteeke ewaka kubanga sizoni eno si nnungi mulimu ekyeya kingi mulimu empewo nnyingi omuyaga mungi enkuba nnyingi nnyo eyinza okuleetawo akasammambiro nga accident. Ffenna njagala tukijjukire nti nno omuyaga we gubeera omungi tegusobozesa nnyonyi kubeera mu bbanga ppanvu eyinza n'okugwa ne bufuna accident abantu bonna ne bafa. Teekako n'eyo mu bbanga ice okubanga yeeyongedde ennyonyi eyinza okukona ice n'ebeera nga egwa ate abantu ne babeera nga baluzinga obulamu. So kyekyo ekiriwo y'ensonga lwaki baabagambye temugenda kubanga mutambula wabula si kya buli lunaku ate si kya lubeerera nti togenda kutambula balindako omubuyaga guneeno gubeere nga guka era ennyonyi ezisinga tezitambula kubo ppanvu zitambulako katono kuvanga wano paka waliwe wamanyi nti nno omuyaga oguli ogugenda sobozesa ennyonyinyo okubalansinga mu bbanga for a short period of time. Ekintu ekyo njagala mubeere nga mukiga eri bakama bammwe ababagambye nti nno maybe oyinza obutagenda guno mwezi n'osalawo ogende omwezi oguddako olwa sizoni eno gye tulimu nti ya muyaga mungi enkuba nnyingi obunnyogovu bungi empewo nnyingi etasobozesa nnyonyi kubeera mu bbanga ssaawa ppanvu era bw'aba akugambye nti ogenda kuddayo omwezi ogujja kisoboka bw'oba oli mugumiikiriza ekimala osobola okusigala n'olinda
sizoni eno negwa noyingira omwezi omulala nga obudde bukakanye n'obeera ng'otambula oba si ekyo musobola okulindako omubuyaga omuyaga gukenyinyini ne gukendeera ne balangirira nti ennyonyi zisobola okuba nga zitambula ebbanga epanvu okuva wano paka mu nsi endala era bwe kityo we kiri buli nsi yonna erimu omuyaga bwe guba nga guzze era munnange ennyonyi zimanyi okubeera on stop so yeeyo meseji yange baganda bange saagala mubeere nga mweraliikirira gwe wenda gwe kituuseeko I'm really sorry for you naye munnange bwe bityo we bibeera gumiikirizaako ojja kuba nga odde waka meseji eno giweeko muno omulala atagimanyi abeere nga naye akitegeera amanya yenze shila adita twekuumireko nga subscribinga olikinga okomentinga ateera imbagala nnyo see you in my next video bye.